Abantu gye bakomye okwettanira okukozesa tekinologiya n'emitwe gye gikomye okwongera okubeesera okukakkana nga beenyigedde mu bubbi oba okumutimbagano nga bwe bagamba nti akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere ne mwenkanya evumbe kati poliisi ewaliriziddwa okusalira embeera n'amagezi bw'ezzeemu okutendeka basajja baayo ku ngeri y'okwangangamu ababbi ab'ekika kino. Okutendekebwa kuno kugenda kubangula abasirikale baffe okumanya okukozesa tekinologiya ono tubeere nga ffe tuli ku ntiko ate bo nga bo bennyini bateekwa okwekolamu omulimu okulaba nti buli ssaawa bamanya akapya kubanga tekinologi buli ssaawa aba akyuka. Omusomo guno guyindidde ku ISBAT University mu Kampala nga kuguddwawo SPC Yusuf Sewanyana akulira ebya tekinologiya mu poliisi ng'ono asabye abantu okwongera okubeera obulindaala. Obulabe bwo bugenda kweyongera kuba kati buli kimu kikolera ku tekinologi. Obeera awaka n'otumya emmere, obeera awaka n'osasula amasannyalaze, obeera awaka n'osasula DSTV. Kaakati atamanyi value chain ayongedde kati awo bajja kumufera social engineering egenda kweyongera nti gundi mpereza sente ku gundi nkuweereze kino. So obulabe obukwatagana mu nfaanana ekikola bw'ekyo n'obunyazi n'emisango gigenda kweyongera. Ategeeza nti ababbi ab'ekika kino bayingira ne ku mutimbagano gwa poliisi kyokka nga bafuba okubatangira. Tubafuna ne tumanya wa gye bavudde oluusi ne tutabanganga kuba tuba tubalabye nga nti oke hiti eno evudde eba mitala wa mayanja etulumbye. Tuyinza obutaabalumbe mitala wa mayanja naye tubatangira kusinziira ku systems ze tuba tulina ne tubanga tusobola okukuuma information ya fengeri safe. Harish Kumara akulira ebyokunoonyereza ku byokwerinda ebyokumutimbagano ku ISBAT ayogedde ku musomo ogutegekeddwa n'asima aba poliisi olw'enkolagana gye balina nabo. People used to see that police is combating with different criminals on different areas, on geographical areas. But we definitely can say the Uganda Police is one of the best police in Africa, entire Africa. Okusinziira ku mukugu mu bya cyber technology manzi kajina abantu kati balina okwongera okuba obulindaala kubanga ensangi zino enkozesa ya tekinologiya teyeewalika. Omuntu alina okubanga alina password nga nnungi nga mpanvu nga terimu mannya ge, terimu date of birth, ebintu ebiri publicly available omuntu byasobola okugeesinga. Abantu bamanyi okusindika ebintu mu WhatsApp nga kuliko linki, you have won this or you've won that, toina be clicking ako nebo ofunye temptation eyo. Ekirala applications zolina making a sure antino zetaga. Ismail Nsubuga yakusakidde guli lino.